mwe bali kutugoberera tuchali ku Uganda lifestyle amanya gange nze wa Swahiman muri mujya mwe bali kubera yo ne mini mujye mukwasaganya mbabuza ko nemba tumira ko nyo atubagalanya tubagalira dalala ensonga eriwo waliwo nakulwalira omwana omuwala Destiny akuza birthday mwalawe ni nwaki batudde banyi baba de mukafana ni akanyumide dalala akafanya ko kansa nyusiza nyo okukulaba ku nwaji ne mwalawe nga batudde botunu ya nwaji no mwana nga batudde wamu walaba mama okuvunanyizibwa atudde ne mwalawe wayetegereze bulungi olabe omwana oyo gwe yazala mu musajja oli yali omulasiti yali amwagala na ye lavu nitagenda bulungi na mutulugunya tulugunyawo oluvannyuma ne bawuka n'okufa nwaji tafuta ddanga mukufuna musajja ali official boli abasigaye tubawulira mu mbozi oba okitegeera ebya mu mbozi ebisigadde tebiri official naye oyo ye musajja omu gwe tumanyi eyamuzaalamu omwana omulamba gw'alina oyo bw'otunuulira kino buli kyenkyetera okupulidingako naye mbagamba nti however note ekigambo note kya luzungu nti oba oli mukyankala mukoma wa weyambulira abantu weekubisa ebifaananyi nga babinagali bweru n'ebirala naye weya parents muli bazadde kati otunuulira ekifaananyi kino n'olaba nwaki n'omwana yembeera mweyandirabikidde ebya ddala obuvunaanyizibwa buli kimu wekiri ne bakuba tubeera tunoonya ssente n'ebisingakawo naye ssente tuzaagala tetuganye efujjo tulikola naye on top of that tusigala tuli bazadde abalina abaana gwakafaananyi ako bw'okatunuulira obulungi tekakusanyusa gwe nwaji ng'omuntu bw'okatunuulira tolabanga tekikusanyusa oba okitegeera tekikusanyusa so kati mumuwishingireko birthday mwena abasobola okubanga musanyukira wamu naye muwishinga omwana birthday nwaji noza this should be the good trend you should follow ndi munange newankubadde oyagala ssente olina biweekolako olwonoonya famu n'ebirala naye moment eyo ng'olina omwana ensanyusiza nnyo nga mutudde nga mwambadde bulungi okitegeera kubona bagamba mukula ate ffe ebintu tetubijja mu ki ebintu bino tebiva mu mawulire ganange tebiva mu mawulire bisigala bitrending omwana waagenda akula ka Destiny oyo agenda avaamu omuntu tugotuka myaka 14 awo ng'abaana bamugamba mulaba nnyoko bafaana ku YouTube mulaba nnyoko bafaana ku internet okitegeera so kale nno nsonga mugifunye bulungi nnyo na munagisaamu ekitiibwa nze wa Swahiman.